olwalero giweze emyezi asatu bukyanga mukyala bamugemereire akwasibwa obuvunaanyizibwa obw'okunoonyereza ku bizibu by'ettaka. Abamutuukiridde okuwaabayo emisango basukka mu 75 abalina fayiro, naye abakubye amasimu basukka mu 12. So myezi egyo gyokka omukyalo oyo afunye abantu abawera 1,000. Kitegeeza ki? Nti ensonga y'ettaka nkulu era eriko ebizibu bingi. Amateeka agaliwo galibadde gamala ku by'ettaka byonna, era ebizibu ebisinga tebiva ku mateeka agaliwo, ebisinga biva ku bantu abeeyagaliza bokka ku by'ettaka. Ne bulira abali wano n'abali eka bagenda okumpeereza emmeseji, gwani okola wa era okolayo ki? Ssebo mukulu wange, nze Buga ya Dennis neddira Mamba, ndi muweereza mu kitongole kya Ssaabasajja Kabaka ekya Buganda Land Board, gye mpeerereza emyaka egiweze 10 omwaka guno, nga ndi mwogezi w'ekitongole ekyo ate era nga ndi munnamateeka mu kitongole ekyo. Tweyanziza. Ayina ensonga ku ttaka nga lirimu ensonga ya Kabaka, oyo gw'obuuza ekibuuzo. Addako ssebo. Neeyanze ssebo. Agange nkakasa mugamanyi. Emiliano Kayima. Mvunaanyizibwa ku biwandiikibwa era ebifulumizibwa mu kyapa. Information and publication. Nakola mu kitongole ky'ettaka emyaka 5 miramba. Bye nalaba ne mbiraba, ebimu bifaanagandira ddala bye mbadde mpulira, ate ebirala bipya. Nti ekitawaanya bannayuganda bintu bisatu. Obutamanya bungi moffe. Tomanyi tteeka, tomanya ani akola ki, tomanyi bwe bitambula. Ate mu butamanya obwo abamu ne babyenyumirizaamu. Munaffe tetumanyi, kati ka bababbe kubanga temumanyi. Ekyokubiri, bangi nnyo abalina omululu, abafunye ettaka baagala ddala n'eddala n'eddala. Ekyokusatu, ekisibira ddala empina, corruption, obulyake. Bw'oba tomanyi ate era nga eri alina omululu ne ssente awo gubula asala, ekyo tukiggyawo tutya? N'olwekyo njagala kwebaza Vision Group okutuwa omwaganya okuwuliziganya nammwe, mubeeko kye mwekolako omulimu tukyuse embeera, ng'osookera ku ggwe kennyini, ggwe ali wano. Neeyanziza neeyanzege. Tukwayanziza nnyo ssebo omukulu. Ssebo katukutegeere. Neeyanziza nnyo okumpita wano ku mpewo za Bukedde TV. Nze nva Musiga Ddamuzi, amannya Solomon Muyita, era njogerera Essiga Ddamuzi. Ensonga zammwe ezikwata ku ttaka nga iziziise mu makooti, ezo ze njo kubanga neetegese okuwulira, tulabe bwe tunyumyamu olwaleero. Muyita bw'agambye Essiga, mbadde ngamba agenda kutaka oba Essiga lya Kabengwa, agambye Essiga Ddamuzi. Mukubire mu ngalo tumwanirize Muyita. Webare nyo Vision Group neeyanjudde kodda, naye ka nziremu neeyanjure. Amanya Mutunji Charles, Acting Commissioner, Rand Police Protection Unit, oba bangi office gye mumanyi nga Commandant Rand Protection, CID Headquarters Kiburi. Nze Netsa Orubengo olw'okubuuliriza ku mivuyo gyonna egikorebwa ku ttaka, then ne tutwara abantu abo be tusanga nti bamenye amateeka gakwata ku ttaka, tubasimba mu kooti, kooti n'esalawo. Omwami Kayima oyo gwe mumanyi nnyo,
nakora na ye mukweti ko rubengo narundekera nakati ncharwetse sirwangu na ye tugezako mwebale nyo twanza nyo mama dako mwebale nyo Bukedde TV nange neyanjudde dda ku makya naye kanziremu ku lwa bannaffe abatulaba ku Bukedde TV. Amanya nze Sylvia Nambiru Mukasa, ndi munnamateeka naye nga kati nze nankulu w'ekitongole ekikwanaganya ebitongole byonna ebigaba obuyambi mu mateeka. Njja kubakubiriza yonna gye muli abavudde Northern Uganda, abavudde ebugwanjubwa n'ebuvanjuba, munoonyereze nnyo ebitongole ebyo, mulabe ekitongole ekigaba obuyambi mu mateeka ekisinga okubeera okumpi, musobole okukikozesa mubeere nga musobola okuyambibwa mu mateeka. Njja basaba mukozese nnyo amateeka okulwanirira eddembe lyammwe, mujje okukozesa amateeka mu ngalo. Emirundi egisinga tulabye abantu nga bajjayo amajambiya, tulabye abantu nga batemagana, ettaka livaamu okufa, livaamu okwokya amayumba, livaamu okuwayiriza emisango gye tuyitanga defilement, naye ng'ebizibu ebigiriko emabega bya ttaka bivaamu emisango miyitirivu nnyo egibatwala ate ku poliisi. So ng'ate singa okozesezza enkola ey'amateeka, ojja kwewala okutwalibwa eluzira ng'ate oluusi gwe nannyini ttaka. Naye owesange ng'oli luzira ogambe naye justice system eno nga si ya bwenkanya. Mob justice kintu kibi nnyo, mujja kutta abasaveya nga bambi bo bali ku mulimo gwabwe, mutte ba registra nga bakola gwabwe olw'okubanga temututte kukwata mateeka ng'ekintu ekikulu. Nga butuuse. Sebo, gwani mukama wa? Sebo mukulu neyanziza. Nange kanziremu okwebaza ekitongole kya New Vision ne Bukedde okutusobozesa okujja wano okwogerako y'abantu baffe. Nze amannya gange mpiti baba muyite Emmanuel, nkola Senior Registrar of Titles, nsayininga ku byapa n'emirimu emirala ng'okwogerako nammwe, okuwabula ensonga bwezityo ne bwezityo zonna. Naye nsanyuse nnyo okubeera wano kubanga obuzibu bwe tusinga okusanga bwe tulina n'abantu baffe butamanya. Obutamanya ate ne batya okwebuuza. Ekyo kintu kikulu nnyo. Bwe weebuuza omanya. Ntera okugamba abantu ewaffe nti bw'oba taatawo, bw'oba taatawo teyasoma n'akusomesa naye aba asomye, nti omwana we gwe yasomesa ajjamu empowering, ajjamu amaanyi okumanya, tajja kutwalibwa ng'omuntu ataasomesa ku kyalo. Oyo sigaleyo nga buli bw'otyo mu mbeera zo. Bassebo ne bannyabo mbalamusizza era nziramu okubeebaza okubeera wano. Robert Boogere, Nanelia Ali, Assistant Administrator General. Amanya gange bampita okwalinga Moses, nkola n'ekitongole kya Uganda Law Society. Uganda Law Society kitongole kigatta bannamateeka bonna mu ggwanga. Naye mu kitongole omwo tuyina ettabi lye tuyita Legal Aid Project. Kati Legal Aid Project ye department egaba obuyambi eri abantu bwa bulijjo ku bwereere. Kati y'ensonga etuleese wano leero. Tuyina offices 21 mu bitundu by'eggwanga byonna. Tweyanziza. Nina omuntu gwe njagala balabe. Asembye mangeri era yogere ku lwa DJF. Nawe yimukobeko ky'ogamba abantu. Abantu abankubira essimu olw'okuba mundaba mu programu zino, ne mukubira Nurudini Ntege, asobola okubakwataganya na bano bonna alina amasimu gaabwe bwe ngenda okwasa omuzindaalo. Nayanza mwami Karoli Seruga Matovu, banayi mbalamusizza nnyo. Amanya nze Richard Kayira Saalongo. Ndi mukozi wano naye mu kiti eky'olukuŋŋaana olw'olwaleero. Nze project manager w'enteekateeka eyatuukibwako wakati wa Vision Group ne Democratic Governance Facility DGF.
eteka mwensimbi okulabanga enteka teke fanana bweti ebawo bantu basobole okufuna obwenkanya okwanguirwa okufuna obwenkanya nedembe lyabwe lireme kulinyirirwa n'okwongera okumanya ku nsonga ez'ebyamateeka katumale okujjawo bakabuno tukomawo.